kya muwendo nnyo okubanga okkiriza okusigala ng'okyatambula ne Kals TV. Akadde nga kana akawa katuba tukyali naawe okwongera okubanga tukutuusaako ensonga semasonga nga bwe zikyatambudde. Katika malokuza ate mulebulebu wa Lebanon ssaako n'eggwanga erya Isirayiri olyoka otegere nti bano mukwano gwange ezeerwanyalwanya. Ekinaava mu kwerwanyalwanya Mungu y'asinga okumanya asaasire busaasize. Kubanga saako bulidde ko da Isirayiri kye yakoze abasajja ba Hezbollah. Kati ate sigenda kugamba Hezbollah te kye yakoze abasajja ba Isirayiri. Kwegamba bino byatakulekera nawe tomulekera. Oli wakanyugira ekikompola mukanyugira omuzinga. Bwakusindikira drone musindikira ennyonyi. Bwabanga kanyuze mwesa sitwale ekikompola takati buzibu kiitwe maleguga. Akati okwemaleguga. Wakati wa ba Hezbollah na abasajja b'eggwanga lya Isirayiri. Yenteekateeka eyongedde okubangira bwako mukwano gwange obudde buno ngambye. Yenteekateeka namutayika gye tweyongedde kati okubanga mukwano gwange tulaba n'okugoberera n'okutunuulira ensasagga ey'amaanyi eyongedde okubeerawo wakati mu basajja bakulu bano be tugezaako okubanga tunuulidde nnyo naye ng'ogamba otya ggwe mukwano gwange akyali nange akaseera ka waakakeeko tebakulimba wabula okujja okubanga tukulaga mbeera Hezbollah butya bwerumbya Isirayiri ng'ekanyuga emizinga nate mu nnumba ey'omutawaana gye bagambye tusapootinga baana eyo nkutwalayo ng'ojjukidde bamulasa habo center balika w'empembogo genda batujjanjaba endwadde muzeeyi mulasa waali wamu n'essenga Namato omulimu gubasinga okutegeera gwa kutebenkeza gwe muna Uganda abadde alemereddwa gwa abadde azitowereddwa ng'embeera olabira ddala nga ekintu kiganye kati abagagga bagambye nti mujje tubayambeko okusobola okulaba nti obulamu budda mu nteeko alusa ezo twakugambye yadde ofuluma mu ssaayi yadde zikuluma mu mbeera yonna zikulumya omugongo zikulumya mu kifuba n'owulira nga gubasimbyemu effumu ajjangu ezo bagenda kuzijjanjaba waliwo abamwezi baleetera okulumwa mu lubuto ne lugulumba lukola amalubu ziru kunyola obuli ne guyitirira ebyo nababikolako abakyala nga feelings ntono nnyo nabalabula dda ne mbagamba ne muze mulasa akibalabula nnyo waliwo obuntu abawoobo nti omwami buli lwaba agenda okujjakateekeyo kisegedde bulungi buli lwajja bwati yaawulira nga sebe eriyamawoota kumbe kali ke kagira kati ebintu ebyo abamu bibaleetedde bikandida bibaleetedde UTI infection ebirala bingi genda muze mulasa akuwa eddagala nga lino likola ekikugamba likola lumu n'omanya nti eyo kati a treatment yewedde n'otambula obulamu bwo bwonna nga toyina buzibu kye kimu ne kumwa abasajja babunzi biridde ddakiika emu sekendi saana ddakiika nnya n'oyali katoddangulu togenda kuba na maka gateredde jangu bakuyambe naawe ayagala sayizi jangu bakuyambe eddagala weeriri muzeeyi mulasa akola delivery erimu abali wabweru w'eggwanga ennamba ya Airtel eyo eri ku kwanu gwange nate ku WhatsApp bakubire obafune bulungi balikawo empembogo kakati ekyongo kitegedde njatukiriziganye nkutwale bulambalamba mba Hezbollah tulabe omulimu gwebasobodde okubanga mukwano gwange bakola bano balangidde ne bagamba omuli olyomi oluvannyuma lw'okubanga yatukozeemu omulimu ssebo n'abeeranga yatulumbye naffe tumulaze nti katukikukole bugendo okukeera ku lunaku olwokubiri nga nannyini waka yategeeza eggwanga ebyaddala abasajja ba Hezbollah balonchinze fresh round of retaliatory missile attacks on Israel military sites omanyi kati buli omu kwegamba alumba munna awaluma omusajja yagambye amanyiddwa nga Omuyisirayiri yalumbye ebifo ebyawezeeko ebya ba Hezbollah n'akuba awabadde ku materekero g'ebyokulwanyisa n'akuba ebifo Hezbollah gyetendekera abalwanyi baayo kati n'ono kyakoze omu Hezbollah asazeewo n'agamba katulumbe ebifo ebyamagye ag'eggwanga lya Isirayiri ajjukira babikubidde mu occupied territories nga bagamba ekyo tukikola in support of Palestinians abantu bwe muli mukuttira mu kitundu eky'e Gaza amawulire ga Almayadin ne Television News Network bagambye Hezbollah etagetinze ebifo by'abasajja Abaisirayiri nga yeeyambisa burukani mizawuze burukani no kitegeeza volcano ati volukano bakitegeeza ki mu Luganda naye abasoma ku geography lwakirimu nakijjukira ki ekyo kimutegedde kati beeyambisiza burukani mizawuzi kati nga bw'olaba volukano mpozi mwasoma nga volukaniste kale nti volukano nga bw'osobola okugiraba ku nsozi olaba omuliro ogwo ogujja nga gubumbujja gwonna nga gwesera nnyo kati kye baagezaako okubbulamu omuzinga guno nti nagwo bwe gutyo bwe gukuba kati ne balyoka bakuba Braniti Barracks yamba njaga eggwanga lya Isirayiri tebakomye kuba
maternity barracks abalumbye ne military posts endala zitunudde ddala mu gwanga ekuboda y'eggwanga lya Lebanon. Abasajja ba Hezbollah era tebakomye ku ekyo wabula bakubye infantry force ya Israel mu kitundu kye bayita karantina. Awono waliwo ebisozisozi mu nsozi eze karantina Israel mwe ya stationinga infantry force yabwe okulina n'ekitundu kye bayita hadabu ya Roni. Eyo nno beeyambisizza appropriate weapons okubanga bakuba enfo z'omusajja omuyisirayiri era kabadde kaseera mukwano gwange kansasagge kabadde kaseera ka kubuna miwabo nga sebo omusajja mu Hezbollah agezaako okubanga ayoleka amaanyi obaoliawo agatali ga bulijjo. Amawuligano gamba nti Hezbollah abalwanyi baayo batagitinze Zibudini Barracks ogisanga mu occupied Lebanese Sheba Farms eyo nno bagitagitinze ne direct fire era batugamba bakozinze unspecified number of casualties mu majaga Israeli tubaseemu wamu n'okubanga tulumiza. Hezbollah tekomyawo etagetinze infantry force ya Israeli mu kitundu ekimanyiddwa nga ekyeddayira n'awamu n'ebitundu ebimanyiddwa nga bitayihati awo nawo baddewo amajaga eggwanga lya Israeli mu kitundu ekyeddayira n'ekimanyiddwa nga tayihati yonna inflicting casualties mu majaga nag'eggwanga lya Israeli supporting our steadfast Palestinian people on the Gaza Strip and endorsing their brave and noble resistance. The fighters of the Islamic resistance launched three of offensive matches tusobodde okubanga tukola omulimu ogwo tugukoze kulwagezaako kubanga tusupporting abaganda baffe abali mu kujonyesebwa era bano bagambye nti ebitundu gamba nga Kiryati Shimona awo atusobodde okubira ddala we achieved the direct hits and caused the casualties mu basirikale bano ab'eggwanga erya Israeli. Okusira ku mawulire agafulumye gagamba ebikompola ebiweleddeko ddala bikanyugiddwa mu matwale gano ag'ebuyudaaya and three suicide drones were launched by Hezbollah. Bu suicide drone bwe tubuyita bukamikaze bwe kagenda tekadda bwe tukasimbula nti kati genda kwe kugenda kwe kukuba kwe kusaanawo kasaanawo n'ekyo kye tuba tukatumye okubanga kakubira ddala era nga multiple locations ezine munda mu ggwanga lya Israeli abatugamba nti zo zikubiddwa nnyo. Amajaga eggwanga lye zikagamba obudde buvuze nnyo naddala mu bitundu ebyomumambuka ga Israeli gamba nga mu tawuni eya Kiryati Shimona ekitundu kye bayita Manara kye bayita Malgailoti eyo nanga bagamba zibadde rockets zibadde intercepted by Israeli ayani dome anti missile system nga zigeza okufafagana n'ebikompola by'omusajja mu Hezbollah. Ajjukira nti Hezbollah so far kasookedde bino bitandika ng'ennaku z'omwezi munaana ogw'ekkumi abahamasi baalumbanga musanvu naye olutalo kafungula nkete twatandika olulabanga ennaku z'omwezi munaana ogw'ekkumi batugamba Hezbollah so far yakakanyuga emizinga n'ebikompola lukumi lulambirira ebyo nga byolekedde eggwanga erya Israeli. Kankujjukiza omwezi guno ogwa November bwe gwabadde gutandika Secretary General wa Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah yagamba all options on the table nti kyonna ekisaanidde okukolebwa ku ggwanga erya Israeli tukirina ku meeza kusalawo obusazi ne tugamba nti beekubye mu kifo akati mu bireke abongedde okukola efujjo akati mu lumbe. Yagamba Nasrallah tewali kye tutya mu mbeera yonna na tujja kufafagana n'omuntu bannange anaba na finger abiri mu mukaga yisandi ya weekend ogenda kubanga onyumirwa waka.